Ebiseera bingi omukulembeze w'eggwanga atera okugabira abantu obugaali lumaanyi ga kifuba okusobola okubanguyizaako emirimu. Wadde nga bangi kino bakiraba nga kabonero ka bunyoomi, okutandika n'omwaka ogujja okuvugira mmotoka mu kibuga Kampala kwandikyuka kubanga obugaali bwe bugenda okusinga okubeeramu. Enteekateeka eno esuubirwa kutandikira ku luguudo lwa Bakuli, Namirembe, Mini Price ne Luwum nga tennabunyisibwa kibuga. KCCA egamba nti erina ebigendererwa nkuyanja olw'okutandikawo enkola eno. Bagamba balina mmotoka si bangi nnyo, kati eno enteekateeka yo eruddewo okujja, naye siteepu eno nnene nnyo okulaba nti abatambula kati nabo kati bagenda kufuna ebifo ebirungi eby'okutambuliramu. Abakulu mu KCCA bagamba nti abanaaba tebeeyinza kugula bugaali lwaki libatambuza ebigere kiyambeko okukuuma emibiri gyabwe nga miramu. Kwegamba otambula ng'omubiri gwo gukola, kati awo ng'obulamu bwo nga bubeera bulungi nnyo ng'okola exercise ng'otambula. Omukka gw'obuto ogugenda mu bwengula olw'emmotoka eziri mu mbeera embi ezivugibwa nakyo kisuubirwa okugonjoolwa. Wadde ng'enkola eno esuubirwa okuwemmenta obuwumbi bwa siringi 3 mu kusooka, KCCA eyagala okugisoosowaza ekyalina okusoomoozebwa kwa maanyi olw'enguudo enfunda. Ojja kulaba nti no oluguudo luno tugezaako oku bodaboda zijja kuba ziyina we ziyita. Okusinziira ku kunoonyereza okwakolebwa ekitongole kino, ekibuga Kampala kirimu abantu 10 ku buli 10 abeeyambisa mmotoka za buyonjo ku by'entambula, 30 nga bo beeyambisa mmotoka za lukale, wabula ng'ebitundu 6 ku buli 10 bagambibwa okuba nti bo basambawo ssewajjuba. Mu bibuga by'amawanga agaakulaakulana edda nga Netherlands, obugaali buno butwalibwa ng'ekidduka ekirala kyonna era nga bulina amakubo gaabo kwe buyita nga n'abagagga babifeekeera tebubaswaza kuvuga. Bo bannaKampala, enteekateeka eno buli omu agiraba bubwe. Emmotoka nga leegi enkozesa azisobola gyirekaka, ne bwe mba nga wenkola wenkolera nga emmotoka si gwe mulimu gwayo ngireka yeeka. Obukoosi kiba kirungi ku bulamu oba okola practice n'okuba nti waavoidinga omugejo. Ebiseera ebisinga omuntu bw'afunawo ku nsimbi, ekintu ky'asooka okulowoozaako okugula okugonza ku by'entambula ye mmotoka ng'eno. Weewaawo nga n'abo abatalina nnyo nsimbi beeyambisa bodaboda nga zino okutuuka amangu ku mirimu. Kaakano nno enkola y'okweyambisa obugaali nga bunokezze, bannaKampala bameka abeetegese okulekawo mmotoka zaabwe ne bodaboda babweyambise? Solomon Kaweesa, NTV, akawungeezi.